Na bambula w'omuliro tenategeka kwavudde yakutte ekizimbe Nateete ku bitaala ng'omuliro guno gwasanyizaawo byonna ebibadde bitundibwa ku kizimbe kino. Kigambibwa nti omuliro guno gwavudde ku masannyalaze era okusinziira ku babaddewo bawulidde ekintu ekibwatuka ng'amasannyalaze kwe kutandika okulaba omuliro nga gwaka. Kutandika okulaba naye oluvannyuma nnyo poliisi yaluddewo okutuuka wano. Kyokka ate n'emmotoka eyasoose okutuuka ate oba yadde teyina mazzi. Nayo neebeera wano ng'ekuuma bukuumi. Ababbi nga bino bye tutoloseza ate nga nabo bakufudde muganda nabo babba bye tufulumya ate be batwala kati ate ne tulwanagana n'ababbi. Emifaliso wamu n'ebirala ebikozesebwa waka tewali n'ekimu kyataasiddwa songa kubaddeko n'ekibanda kya beﬁtting era nakyo kiyidde wamu n'ebikibaddemu. Wabula abamu ku babaddewo omuliro guno nga gutandika bananyeza poliisi okulwawo okutuuka ate nga ne bwe yatuuse emiddumo gyayo egy'amazzi gyabadde tegituuka wali muliro. Saawa namba nga gwaka singa babadde bataasizanga bukyalo ekizimbe kyonna tekyandiidde. Saawa namba nga gwaka omumwaka akayumba kakontaina. Kati bwe kuba kulutte mu kayumba ako wabadde weetaagisaawo okutaasa okw'amangu okutaabaddewo mu kaseera ako. Ekyobuzibu omuliro ne gutoka ntandika okulinyawo. Kizimbe kino bakolera mirimu ki egikolerwako? beﬁtting waggulu ogiraba bamanyi wayalingi. Of course bamanyi wayalingi. Wayalingi ya videokuwayalingi. Of course nze kubulira. Bibbi w'amasannyalaze ge gavudde. Ne gutulika ne tutandika okutegula ebyaffe abantu abaddewo ne tukutuku nyingi. Waliwo omuvubuka abadde atundya paasi enkadde ku kizimbe kino agamba tamanyi waakutandikira kubanga tayolekedde okudda mu kyalo. Ambiddwa nnaku ebbiri sijja ziweza Kampala. Jukira tuli mu babanja tuli mu kulooni kiizi. Basi yambiddwa ne nkyamba nzeeyo mu kyalo. So madde mpaiso n'aba amasimu oyo yafiirwa. Ya kubona alina ebibadde n'ebyamasannyalaze nga bikubako ate ana byafuka. Ye ssentebe wa siteji ya pikipiki ezimanyiddwa nga Tukotoko atubulidde bw'ati. Zikulugwanyu kuba nnyini zaabadde nga zikyaliwo eziwerako nga ttaano ate ng'oluusi zeefuutiisa abantu abamu bagayaddemu engeri gye yabadde ey'okuyuka nga bagayaddemu. So lwabadde lutalo lw'amaanyi okuzitaakiriza okulaba nti tuzigisaawo. Mwazitaasizza mutya? Twagenye tubakubaakubako ezimu twazisindise mu luguudo. Nisalawo n'okuziba ekkubo. Buli myaka esatu nkolera wano. Amasannyalaze abaagabye abatulise nga balaba. Gwatulise nga balaba abantu amasannyalaze. Poliisi ekakasizza omuliro guno era amyuka omwogezi waayo mu kampani emirwano Luke Owoyesigire agamba batandise okunoonyereza ekyaviiriddeko omuliro guno.